Ndio kwekomera ku Salt TV tuli mu kitundu kya kubiri ekyomunnyo kusatu tutandikire mu district ya Wakiso ekyalo bakiyita Sombwe eno nabaayo batwalidde amateeka mu ngalo waliwo omuntu gwe bateebereza okuba nti yabbye embuzi ya mutuuze munnaabwe bwe batya ab'obuyinza ne basitukiramu ne batandika okumunoonya bwe bamunoonyeza ddala kituufu bamuguddeko naye ate abatuuze bagenze mu maaso n'okumukubakuba ekintu eky'obulabe. Abatuuze ku kyalo Sombwe mu Ggombolayo mu Myuka Wakiso mu disitulikiti y'e Wakiso batwalidde amateeka mu ngalo ne bakoonakoona ennyumba y'omutuuze munnaabwe amanyikiddwako erya Vincent olw'okumukwata n'embuzi y'omutuuze munnaabwe mu nju. Kino kidiridde mukyala Jeni eyakazibwako erya Mama Peace okubbibwako embuzi mu kiro ekikeesezza olwaleero. Abatuuze bagamba nti bamaze ebbanga nga Vincent abatulugunya ku kitundu kino ng'ababba n'ebintu omuli embuzi bodaboda ente n'ebirala. Abba amanda, abba enkoko, abba wirubalo, amapipa tetukyalembeka amazzi fe boolaba. Tetulembeka amazzi oluba fulumya pipa wekapa ng'abundula ng'atwala. Ekisinga okumbuza kane batuweka unga bakusupu etufa eyasose ne mubbi w'embuzi omusajja tugomya nnyo buli kaseera atubidde buli kimu kyonna. Oluvannyuma lw'okwaza ennyumba ye basanzemu omutwe gw'embuzi ya Jeni n'eddiba awamu ne pikipiki ekika kya Boxer. Kino kijja abatuuze mu mbeera ne bamuyisaamu empi n'ensambaggere era okukakkananga n'ennyumba ye bagikoonyekoonye. Naye omwami oyo mubbi kubanga awulyako ko yabba enkoko emabega eyo abbye embuzi buli bantu bamukaaba era bwe batugambye nti nno babbye omutuuze omwagabi bamubbye embuzi n'enkoko ffenna tugambye nti mugende ewa Vincent Nanga tugenze otuukayo nga tusanga omutwe tusanga ebyenda waliwo n'ennyama enkalu okutambulatambulako mu bantu tusanze omutuuze omu n'agamba naye bamubba embuzi bamenye ne bagibba ne bagireeta genza gisanga ng'omutwe guliwono omwami omutwe n'ebyenda nga yabimba neighbor sewange waliko ka distance maaso eyo si neighbor wange. Ab'akakiiko awamu ne poliisi bakoze butaweera okulaba nga omuntu ono ataasibwa. Bangi bavuddeyo ne balumiriza Vincent okubabbako ebintu byabwe era ne balabula ab'obuyinza obutamuzza mu kitundu kubanga bajja kumutuusaako obulabe. Omwana nga asoma naga mama kantetekanye omwana wange munaku wetutuukidde mu kifo kino nga Vincent atwaliddwa ku poliisi e Bulaga ng'okunoonyereza okugenda mu maaso. Ssentebe w'ekitundu kino akakasizza nga Vincent bw'asusse obubbi mu kitundu era nga ne gye buvuddeko bamukwatira mu bubbi nga yambadde n'ebyambalo by'amagye. Obulamu bwe bwonna obw'obuvubuka butambulidde mu bumenyi bw'amateeka. Azze kubba nkoko yadde ezimu tabibbye kuno olulala bamukwatako awo ne yunifoomu y'amagye naye tulowooza nti yali alina kuvunaanibwa mu kkooti y'amagye naye simanyi lwaki teyatuuka mu kkooti y'amagye naye nga Uganda bw'ogimanyi abantu bazibiikiriza mangu yensonga lwaki teyatugenda kuvunaanibwa mu kkooti maaso kuba okusangibwa n'ekyambalo ky'amagye kya UPDF kimenya mateeka. Yakwatibwa n'enkoko nkumu nnyo ze babba bazibba Mityana. Omusango ogwo twamukwata tumutwala mu poliisi yogayoga kkooti yamala emyaka 2 Sentema. Mu kiseera kino amaka ga Vincent gakumibwa poliisi okutangira abatuuze okugasaanyaawo. Obuzibu nze bwenfunye bwajjajja mmayi kwagala kuluutinga nnyumba etali ya mubbi nengezaako mugana toyingira mu nnyumba engoye z'abaana zizo ate n'oli oba edifensi abali azigyayo n'azibalaga nangoye z'abaana azizaayo defensi ejja manya nkute bukwasi mu bulamu ne mutabani we simanyi nnyo bayo mutabani we omuwanvu nankwata mu bulamu nga sikyasobola yadde okwogera. Byakayanja Amon, Salt TV, Omunnyo.